n'oluvannyuma ebbinu eribaddewo ligende mu maaso All my life.
Naye olujjudde lw'abantu luno kimanyi ffenna tetuweddeeyo abadde nabbingo sifunye kussa kwogera naye
Basubiza mwenna mujitambude sigenda kubaswaza abantu bitusitunde babadde baamaanyi tetubadde n'omukisa nti maama n'abagereka abadde ku mukolo gwaffe ekyo tekisangika ate nga takakibwa yakubira mwami kirumi essimu the day before n'amukakasa nti ngenda kubeera ku mukolo era kiyamaani n'amubira essimu nangambu manye owaayo ekiriwo ta maama n'abagereka ava kunkubira ssimu ndala okunkakasa nti enteekateeka yeewe ali set omukolo gwaffe agenda kubeerako bannange kituleko mu ngalo ate tusaba maama n'abagereka omukama atuwangaalize ate ne ssaabasajja awangaale nebasa bajinaffe omukisa simwangu ne mukiwulidde justice judicator ow'ekitiibwa ennyo justice kavuma eyakafuga mu kkooti ng'alina position bbiri wali muziwuliddeko yafuga ng'ali ku ntikko ng'afuga mu position bbiri ogwolaba mukama yamuwa kale yogerako oba bukyayi kikubewo leka kuva wano yogerako ebiva before you go baby kikoleko omukwano kunyuma mu digido toziramaka sikiwulira toziba mumwa yogera sikuwulira tusaba tutese toziramaka sikiwulira toziba mumwa sikulira kusaba tutesegaye mpita mitego nkalamata negendeta wankanya kulawe kubo lava lava nsabe ekiganda kya lavu nga lulinyabo jagalala obudde tumpa okoma mu kusuubiza sikyakkuta mukwano gw'emmere ogipima tofumbisa buveera teeka mu ndagala onsuza kunkato ndi kukalayi byakulemerako akubilayi bana bajegerera kabateme basiziramaka damu sikiwulira toziba mumwa yogera sikuwulira kusaba tutese toziramaka damu sikiwulira toziba mumwa yogera sikuwulira kusaba tutesegaye kikubewo leka kuva wano yogerako ebiva before you go baby kikoleko omukwano kunyuma mu digido obudde tumpa okoma mu kusuubiza sikyakkuta mukwano gw'emmere ogipima tofumbisa buveera teeka mu ndagala obuubeze ng'ekimere tamu nfumbire ekigere nakati takwanga mukatali tamwoteeketeeke tozira maka namu sikiwulira toziba mumwa yogera sikuwulira kusaba tutese tozira maka namu sikiwulira toziba mumwa yogera sikuwulira kusaba tutesegaya tozira maka